kuyitibwa musango. Kubanga ali naffe tasobola kukkiriza bulumbaganyi kututuukako. Yalina abaana ba Isirayiri mu Samwiri ekisooka n'abwatuka ne badduka. Yabwatukira ku Bafirisuuti. Yalina Sadraki, Mesaki n'Abednego abooluganda ne babasuula mu muliro. Omuliro tegwabookya. Kabaka yennyini n'agamba waliwo alina abasajja bano. Tetwataddeyo abasajja basatu. Lwaki tulengera bana ate owookuna alinga ng'omwana wa Bakatonda? Gamba nti oyo yennyini ali nange. Era emmeeme eyo gimatize ng'ogenda mu kkanisa, Mukama ali nange. Kikakase ng'oli mu nnyonyi, kigambe Mukama ali nange. N'olw'okuba ng'ali nange bataasibwa, bayambibwa, n'abandiguddeko obuzibu tebugenda kubagwako. Kyenva ŋŋenda okuyimba oluyimba bansange nga nnyimba, bagambe kiki owangudde kalulu, mbagambe mpangudde ekisinga akalulu. Kubanga ow'amaanyi, omulamuzi waffe, omuteesi waffe ow'amateeka, Kabaka waffe ali nange. Gamba nti ali nange. Abooluganda, okuva na kakati nkusaba okole ebintu nga tobuusabuusa. Nkusaba otandibula olugendo nga tolina kweraliikirira. Yagamba Musa, ninda kuba nga mpitawo naye ogenda kwe nina kuyita kumpi. Bwakubeera okumpi waliwo ebintu abooluganda ebitasobola kuwangula. Zabbuli ya 9:1 abooluganda. Haleluya. Katugende ku Zabbuli ya 9:1. Bannaffe basubiddwa oba banaatusanga batyo batunaabaddiramu tutya, simanyi oba bakomyewo. Haleluya. Genda mu Zabbuli ya 9:1 mukadde wange. Zabbuli 9:1 gamba nti Mukama ali nange. Omwaka guno gwakatandika, tukyali bagole mu mwaka, naye olina okutegeera kye kitegeeza nti ali nange. Kye kitegeeza nti ali nange kitegeeza omulamuzi ali naawe. Kye kitegeeza nti ali nange omulamuzi ali nange, omuteesi w'amateeka alinganga bw'olaba palamenti naye ali nange. Kabaka olinganga bw'olaba Kabaka wa Buganda oba wa Busoga oba wa Bunyoro oba waawa, nga Kabaka afuga nannyini ttaka nannyini kintu kyonna ng'ali naawe. Gamba Kabaka wa Bakabaka ali nange. Isaya kye yava agamba nti oyo ajja kundokola n'omulokozi gwe mwogerako nga y'alokola abantu bonna ali nange. Yesu yeebazibwa abooluganda. Waliwo ebintu ebimu ebi abantu abamu bye batategeera, bakadde bange ka mbabuulire. Obulamu bwabwe butoweebwa okutegeera. Kati gwe tegeera kino, obulamu bwo tebugenda kuddamu kutegana. Kubanga bw'aba ali nange ndi muwanguzi n'okukirawo. Bw'aba ali nange sigenda kuswazibwa. Bw'aba ali nange sigenda kweraliikirira. Bw'aba ali nange agenda kungabirira. Bw'aba ali nange ajja kumponya endwadde. Bw'aba ali nange agenda kunsikira abantu abagenda okujja mu bulamu bwange abananyama. Oyo bw'aba ali nange n'obufumbo bwange yagenda okukolako. Olaba atuusa amazzi n'agafuugula omwenge ne guwooma n'okusinga buli gwe baasogodde. Gamba oyo yennyini yali nange. Haleluya. Zabbuli 9:1. Zabbuli 9:1 agamba nti atuula mu kifo ekyekyama, ekyoyo ali waggulu ennyo y'anaabeeranga wansi w'ekisiikirize eky'omuyinza w'ebintu byonna. N'ayogeranga nti Mukama, n'ayogera nga ku Mukama nti oyo kye kiddukiro kyange era kye kigo kyange, Katonda wange gwe neesiga, kubanga yali nange. Nsanyuso balabako mama Lili yali South Africa otuuse, ne mama Nakato Mary, mama Eva Birungi, mama Ause Netherlands, mama Lili yali Kulima. Muyingidde Mukama bawo omukisa. Abooluganda, Mukama ali naawe. Omwaka guno tambula, kino ekigambo si kyangu.
abooluganda nze nakugambe tutambula n'abaana baffe be bakukakasa kye kitegeeza okubeera n'omuntu ow'amaanyi. Bw'oba otambula naye ne bwe kaba ng'akantu kamukanga adduka akomawo gy'oli, kubanga amanyi gwe gwe yeesiga gwe bukuumi bwe. Kyokka ne bw'oba munafu otya, era Yesu bye yagamba ali naawe. Sanyusa okubalabaka abooluganda, owulidde ekigambo ekyo mukadde wange? Gamba nti alina Mukama ali naawe. Abooluganda, yimba oluyimba, tandika okuyimba oluyimba olukusanyusa, tandika okuyimba oluyimba olumugulumiza. Lwaki? Kubanga ali naawe. Isaya agambye nkimanyi nti ali nange. Oli bw'anaakubuuza kitegeeza ki okuba nti ali naawe? Kitegeeza nti ndi n'omulamuzi. Ng'omugamba tugende mu Isaya 33:22, oyo ye mulamuzi waffe. Ng'ogamba oyo ali nange, ye muteesi waffe w'amateeka, oyo yennyini ali nange, ye kabaka waffe, ng'omugamba oyo yennyini ali nange, era yajja okutulokola, ng'omugamba anaatulokola ali nange. Abooluganda, ngenda kuyingira mu buli mbeera, ngenda kwogera. Leero bampadde amawulire, bagamba taata wange mulwadde ku makya, yafiiriddwa nga muganda we. Mukama waffe omulungi, yeebazibwe taata waffe omulala. N'abeera nga ayisiddwa bubi pressure n'erinnya, ne bamutwala ku Platinum. Naloose ekirooto nga tebannaŋŋamba. Bwe batukubidde wano nga tebannaba tukubira, ne ŋŋamba mami nalabye okufa, nalabye obulwadde. Bwe batubuulidde ne ŋŋamba nti we njogerera kati, okuddako nga Katonda yakisazeewo, nze ŋŋaanyi alina kubeera mulamu. Ne baŋŋamba soyo yekka, ne jjajja amuzaala akubidde batabani be bonna bw'amazina ataliko kankananga agenda okufa. Ne mugamba talina gy'alaga, sirina na ssente ziziika kati, sirina na ssente zitegeka, kale abeerewo. Ŋŋenda kuyimba oluyimba, Katonda ali nange. Katonda bw'aba nange njogeza obuyinza ne ŋŋamba nedda. Bwe kibeerawo nga ngulumiza Mukama ate nga ŋŋenda maaso nga nsinza, kubanga Mukama ali nange. Katonda okuba naawe kitegeeza tewali kyagenda kukkiriza kukubaako nga si yakisazeewo. Gamba nti ali nange. Ali nange. Ali nange. Ali nange n'ebyange bonna n'abange. N'abaana bange n'omwami wo ne mukyala wo ali nange. Togenda kuswaza ebintu, togenda kuswala ebintu byonna tebitambula nga birina kutambula. Kasita Mukama ali nange. Omulungi Yesu yeebazibwe. Nkukakasa nti ebintu bingi bigenda kugezaako okuggyawo ekyo nti Mukama ali naawe, naye ogenda kuyimba oluyimba. Dawudi akugambye atya? Newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu ekyesikiriza eky'olumbe, sigenda kutya kabi konna, kubanga Mukama ali nange. Gamba nti kubanga Mukama ali nange. Zaburi 9:11 mama nakatomera lutaddeko, lw'olusuubiriza ddala nti bw'aba ng'ali naawe kyakola, bw'oba onootera okwesittala ekigere ky'okujjinja ng'aweereza bamalayika be. Mudduke mangu muwanirire sisita agenda kugwa, mudduke mangu muwanirire bulaza agenda kugwa. Kati benefiti zo nnyingi tugenda kuzoogerako, naye buvunaanyizibwa bwange okukakasa nti oli ono ali nange tanvaako. Simuta. Omulungi Yesu yeebazibwe. Gamba nti oyo ali nange, simuta. Nange simuta. Era kyetuva tulangirira abooluganda, fuba nnyo ng'omulokole, nga tonnaba na kutandika kusaba sala za deliverance, longoosa enkolagana naye. Tasobola kubeera nawe n'oswazibwa. Kiddemu ekyo abooluganda. Bw'obanga toyagala kuswala ne sitaani kyayita okuswala, tekigenda kuba kiswalo. Bw'abanga ali naawe togenda kuswazibwa, agenda kukyusa ekyandikuswazizza akifuula omukisa. Tayinza kundekawo Mukama ali nange. Ezo z'ennyimba z'ennyimba ne zitampa ku mutwe ne zitampa ku mutima, kubanga ali nange. Gamba nti ali nange. Genda mu Mikka sura 7 olunyiriri okuva ku lw'okutaano. Haleluya. Mikka sura 7 tuve ku lunyiriri olw'okutaano tukome ku lw'omunaana.
nsani sobala bakabo Luganda mwe bale kukomawo kubanga mwabali utani TV abamu bibadde bibasazeeko tusigale tugenda lete mufayo namwe mukomye omuna agenda maso ulira bwagamba mike sula musambu lunyiwa okuva ku lwokutano temwesiga bwa mukwano temulowooza nga mukulembeze nga mwesigwa kuume enzigiza akamwako eryoyo agalamira mu kifuba kyo kubanga omwana tassaamu kitiibwa kitaawe omuwala akikinalira ku nnyina mukamwana ku nnyazaalawe ab'omu nju bebaba abalabe b'omuntu newuliwo olw'omusango naye ku bwange naatunuuliranga Mukama naalindiriranga Katonda w'obulokozi bwange Katonda wange anampuliranga katuli olw'omunaana tonsanyukirako omulabe wange bwengwa naayimuka bwe ntuula mu kizikiza Mukama anaaba omusana gyendi kasitaali nange abooluganda embeera bw'egolokoka embeera bw'egolokoka gamba ye embeera gyempita musijagala naye kasita Mukama ali naani nange abooluganda mu byonna ebyawandiikibwa bye tusoma tewali muntu yali ne Katonda n'alemererwa Yusufu abooluganda mumpulira bulungi yes bawulira bulungi haleluya tewali tunulira Yusufu baganda be bamugolokokerako Yusufu oli mwana muto baganda bubasazeewo okutta bakusudde mu bunya olugoye balututte ekyambalo kyo ogenda kukola ki tetuwulira Yusufu kyayogera wabula kyetumanyi obuvumu bwonna Yusufu bwasigadde essuubi lyonna Yusufu lyasigazza liryeri Mukama Katonda ali naye ne mu bunya asigala nga ye Mukama gamba nti Mukama Katonda ali nange nina bwentuuka nenja neŋŋamba Mukama ekkanisa eneesumbika mu biseera bino ebya COVID oba nange enzigalewo ng'abalala naye bwe nziramu Mukama nali nkyali awo abooluganda ne mpulira eddoboozi nga lyogera nange ku mwaka gwa 2022 nange Katonda ŋŋambe infacti waliwo be nagamba ne mbagamba bwe baddamu ne bamala balangirira lockdowni endala ne basibasiba ne bwekanaba katono ekkanisa nga ngivaako nga nsumba ku mukutu Yesu omulungi yeebazibwe nga nsigaza aba online mba ndyawo omwoyo omutukuvu n'akiteeka n'akireeta pa yimba niŋŋamba nyimbe kinze erinnya ne lijja Emmanuel kubanga Katonda ali naffe yimba Pastor Eli biringa ebitali byangu yimba iyise nga bangolokokerako abantu nga nfunye abalabe bangi yimba kasita Mukama Katonda ali naawe abooluganda nja kugenda maaso kasita Mukama Katonda ali nange embeera eyinza okubanga ensomooza kasita Mukama Katonda ali nange nkakasa ntya ndaba ntya abooluganda omulabe ne bwagolokoka Mukama Katonda ayimusa omutindo bw'abeera naawe ofaanana nga Yusufu gwe baasuula mu bunya niye n'amaliriza nga ye gavana mu nsi gy'ataazaalibwa mu diaspora gamba Mukama nkwebaza kubanga oli nange weebale Mukama kubanga oli nange ebigambo by'essuubi ebyo abooluganda by'ebigambo ebigenda okwongerayo mu mwaka guno nga pulaani ogirina naye nga sijje weesiga ng'abantu obalina naye nga sibooteekamu obwesige naye nga emmeeme eyo yonna egamba ne kino ŋŋenda kukikola kubanga Mukama ali nange ne wano ŋŋenda kuyitawo kubanga Mukama ali nange n'obufumbo ŋŋenda kubufuna kubanga Mukama ali nange n'olubuto nja kulufuna ate nja kuluzaala kubanga Mukama ali nange ne kino ekirwadde kijja kuwona ne siriimu ajja kuwona si kubanga kiki nnyo naye kubanga Mukama ali nange n'abasawo bajja kuzuula eddagala kubanga Mukama ali nange abooluganda gamba nti Mukama nkwebaza kubanga oli nange Zabbuli genda mu Zabbuli 12 mu mukaaga haleluya Zaburi
chikumi mwabiri munya jetu kati soka zaburi chikumi mwabiri munya. Hallelujah. Zaburi chikumi mwabiri munya. Agamba singa mukama siye yali kuluyi lwaffe. Israeli ayogereka akano. Singa mukama siye yali kuluyi lwaffe. Abantu we batugolokokerako bandi tumize nga tuchali balamu. Obusungu bwabwe lwe bwatubuukirako. Amazzi gandi tutwalidde ddala mukoka yandiyise ku mmeme yaffe. Amazzi agamalala gandiyise ku mmeme yaffe. Mukama yeebazibwe awava saluti eyo okusinga gye tugamba. Mukama yeebazibwe gamba nti mukama yeebazibwe. N'alyoka agamba nti mukama yeebazibwe atatugabudde okuba emmeeme emmere eri amannyo gaabwe. Emmeeme yaffe ewonyenga ennyonyi mu mutego ogw'abatezi. Omutego gukutuse naffe tuwonye. Uli olw'omunaana. Okubeerwa kwaffe kuli mu linnya lya mukama eyakola eggulu n'ensi. Ali naffe oyo. Fe okubeerwa kwaffe mwekuli. Oyo ali nange yagenda okukikola. Yagenda okunkolera embaga. Oyo ali nange yagenda okunfunira ekizimbe ky'ekyoto. Oyo ali nange yagenda okumpa ensimbi. Oyo ali nange yagenda okunsasulira amabanja. Gamba nti oyo ali nange yagenda okukinkolera omwaka guno. Oyinza okuba tosobola kumulaba n'amaaso naye ali nange. Talabibwa maaso ga kungulu naye ali naawe. Bagenda kujanga bebuza omukazi ono yayise watya nga buli omu agamba kina ayogerwa nti mukama nga akoze. Bagenda kukikakasa nti mukama ali naawe. Bagenda kikakasa nti mukama ali nange. Bwe banaasuubira embeera nti egenda kusaanyaawo abooluganda neeta kusaanyaawo. Genda ku Zabbuli y'12:6 gye badde nkugambye okusooka. Mukama bwe yazza nate obusibe bwa Sayuni ne tufaanana ng'abo abaloota. Akamwa kaffe ne kalyoka kajjula enseko n'olulimi lwaffe okuyimba. Ne balyoka boogera mu mawanga nti mukama abakoledde ebikulu. Mukama atukoledde ebikulu kyetuva tusanyuka. Ozze nate obusibe bwaffaayo mukama ng'emigga mu bukiiko bwa ddyo. Abasiganga bakaaba. Amaziga bali kungula nga basanyuka. Newankubadde nga yagenda nga akaaba nga atwala ensigo alidda nate n'essanyu nga aleeta ebinywa bye. Gamba nti mukama ali nange. Abooluganda njagala kwongera kukakasa kye kitegeeza nti mukama ali nange. Kye kitegeeza nti mukama ali naawe. Kitegeeza buli kintu kyonna ky'okwatako omukono gwo kigenda kulaba omukisa. Abantu bwe babeera nange waliwo ebigaana naye bw'abeera nange abooluganda mpangula. Bwe mbeera nga ndi nzekka waliwo ebinnema bw'abeera nange ampa n'amaanyi agawangula ekibi. Gamba nti mukama ali nange. Bakadde bange tudduke mangu nnyo genda mu lubereberye essula 26. Maraba shendara babosi. Tuddayo mu lubereberye essula 26. Gamba nti mukama sigala ng'okyatula mukama ali nange. Kubanga oluyimba lwagenda okuwa nti mukama ali nange. Abantu bagenda kubuuza kino wakifunye otya? Kino wakikoze otya? Wayimusa otya? Wawonye otya kino? Nga tobagamba manyi gange. Nga tobagamba nasaba nnyo. Tobagamba nnina empapula. Tobagamba bufumbo bwange. Ng'obagamba kubanga mukama. Mukama ali nange. Hallelujah. Tugenze mu lubereberye Genesis. Hallelujah. Ngambye Genesis chapter 26. Lubereberye esula 26. Ulira olunyiriri olusoka. Ne wagwe enjala mu nsi endala so si ey'olubereberye. Eyo ey'olubereberye yagwa mu nnaku za Ibrahim. Isaka n'agenda eri Abimeleki kabaka w'Abafirisuuti mu Gerari. Mukama n'amulabikira ng'ayogera nti, toserengeta mu Misiri, tuula mu nsi gye nakugambako. Beera mu nsi eno, nange nnaabeeranga wamu naawe, era nnaakuwanga omukisa. Kubanga gwe n'ezzadde lyo, ndiba wammwe ensi zino zonna. Era nnaanywezanga ekirayiro kye nnalayirira Ibulayimu kitaawo. Sooka okomekaawo ku lwokusatu. Waliwo enjala y'amaanyi nnyo so si enjala eyaggwa mu biseera bya Ibulayimu.
Hallelujah. Na ye njala yali yamanyi nyo. Na ye mukama nabali na yugira na Isaka. Na mugamba tova wano kugenda jogenda. Sigala wano. Nange nabiranga uwamu nawe. Eda nakuwangu omukisa. Kubanga bweneza deyo. Ndiba wamu ensizi no zona. Eda nanyweza angechila ilo changechina ya Ibrahimu chitao. Isaka. Wano kati wafunira breakthrough. Jetula baboluganda mkama fawe omulungi yebaziwe. Amugambe bera wano. Neti kakasa chirindi. Okubera woku wano. Nkusubiza. Nenda kubera wamu nawe. Niyanziza bantila kebia wandiki mamaliri yani. Mama nakatu mkama bawomukisa. Nabera wamu nawe. Na agama nabera wamu nawe. Tula bensonga. Chitegeza chikatonda wayogera nange. Nti nabera wamu nawe. Era kirina makulu ki lwacho olya ngamba. Lwacho obubaka bw'omwaka guno bugamba yimba. Kubanga ndi wamu nawe. Isaka yimba nange naberanga nawe. Ntendereza. Nsinza naberanga nawe. Uli onyo lwokuna. Era naya zange zadde lyo nge munyenyezo omuguru. Era ndi we zadde lyo ensi zino zonna. Nemuzadde lyo amawanga gonna ag'omunsi mwe galiweebwa omukisa. Katonda okubeera nange kitegeeza mukisa. Katonda okubeera nange kitegeeza obukuumi. Katonda okubeera nange kitegeeza enjala eyinza okutta abalala nze tegenda kunzita. Gamba nti ayi Mukama nkwebaza kubanga oli nange omwaka gonna. Kubanga Ibulayimu yawuliranga eddoboozi lyange obwonna obuvunaanyizibwa. Agamba ekimbeza naawe kubanga kitaawo yawuliranga eddoboozi lyange naawe kye nkusuubira ne yeekuumanga bye namulagiranga ebigambo byange amateeka gange n'ebiragiro byange uliwo olw'omukaaga Isaaka n'atuula mu Gerari. Isaaka n'atuula mu Gerari abooluganda Gerari wo simanyi gyali naye nze ngenda kutuula mu Gerari kwe kubeerawo kwa Mukama kubanga kasitaali nange. Nalinga mekanisa eno kyetwandikoze nti tujireke bwe mbala y'omu babiri basatu banaaba we kimu ky'ekkumi bwe banaabanga Mukama ddala yabaleeta abo banangobera ne butunaaba ku yutaani outa Mukama afe omulungi yeebazibwe. Neŋŋamba Mukama mpe ekigambo ky'omwaka ogujja. Mwoyo mutukuvu n'agamba yimba. Neŋŋamba ha oyimba muki omukolonono nyimbe ki. Omwoyo mutukuvu n'aleeta ekigambo. Na Bayibuli egamba mu Isaya 7:14 nti nagamba Mukama agendo kola akabonero. Omuwala atamanyi musajja agendo kufuna olubuto. Nga kiri beyond reasonable doubt. Nga omuntu yenna tasobola kibeerako. Abantu bakigezezzaako nsomye ebitabo ebikakasa. Ebiwerako nno ebikakasa nti Bayibuli kigambo kya Katonda. Abooluganda wagolokose ebigambo n'obwakabaka n'amagye attempts okuwakanya nti Bayibuli si kigambo kya Katonda. Abasajja abaamaanyi abagezi bonna kibalemi. Kyabalemu okujjawo. Kati onagamba nti omuwala nga tamanyi musajja agenda funa olubuto naye omwana gwalizaala. Mumuwe linya lino Emmanuel. Amakulu gacho. Nti Katonda. Alinafu. Yono Yesu gwe wakiriza. Gamba nti Mukama nkwebaza kubanga alinange. Abooluganda kino kyekikujja mu kugoba nabbi. Kino kyekikujja mu kugoba obusamize bukuyambe. Alinange. Yali abaddeko n'abantu ne bawangula mazima ddala. Abasajja kabaka yakwata Saddraki, Mesaki na Abednego n'abasula mu kikoomi ng'amanyi okubala n'agamba basajja be tetwataddeyo abasajja basatu bonna abakungu ne bagamba wangala Ssaabasajja babaddemu basatu ye yennyini eyakulira omukolo ogwo n'abagamba wenjogerera waliyo alina abasajja bano nengera abasajja bana. Chokono wokunali nabo afaanana ng'omwana wa bakatonda
Gamba nti mukama nkwebaza kubanga oli nange. Oyo owokuna alabikako ng'ensi ekuŋŋaanye ng'omuliro gwaka n'abaagukuma gwali gubookya n'ayimirira ne bagamba tulabye yali nabo abo tubaggyeyo. Ne bagenda genda ku Danieri bamusuula mu bunnya ng'enjala eziruma. Si buli lunaku nti baasuulangayo omuntu. Bayibuli etugamba ekiro kyonna n'asuula nazo nga weweta mpeweete buweweesi tezirina kye zaamukolako. Kabaka yennyini yamusuulayo n'agamba n'agenda n'ayita otulo twamubula ekiro kyonna. Mukama bw'abeera naawe n'abakukola obubi tebagenda kwebaka. Bagenda kubulwa otulo. Mukama Bayibuli bwegamba agenda okudda ku makya n'agambwa mu Danieri omuddu wa Mukama, munnange okyaliyo tiyankuumye. N'abagamba mumuggyeeyo, oyo tafa, oyo Mukama ali naye. Kati bano Mukama baataali nabo n'alumanya ne Saalumanya yakafiira. Bayibuli egamba baakwata abasajja abaakola oluku okusuulayo Danieri ne bakyala baabwe n'abaana baabwe ne babasuula mu bunnya bw'empologoma, mbu ne zibabakira mu bbanga tezaabalinda na kugwa ku ttaka ne zibayuzayuza obulere. Gamba nti Mukama ali nange n'olw'ensonga eyo ŋŋenda kuyimba. Haleluya, wulira wano. N'agamba n'abeeranga naawe. Isaaka n'atuula mu Gerari, ab'oluganda n'awummula. N'agamba kantule Mukama waŋŋambye. Akaseera katuuse nga ne bw'obeera n'ekkanisa ng'erimu abantu bataano, Mukama bw'aba baaleese, tuula awo naawe kennyini gwe bagambye okutuula wano wengendo, nga Mukama akugambye wengendo okuweera omukisa. Ab'oluganda tovaawo, bw'ova Mukama w'agambye ŋŋenda kubeera naawe ne bw'oba na ssente mmeka. Osobola okuba ekyeyo ne bakuwa ssente nnyingi, tewabeera ssanyu, tewabeera breakthrough. Omwaka guno Mukama ali nange. Endwadde ziyinza okugolokoka naye ali nange. Abantu bayinza okunkyawa, Mukama ali nange. Omulimu guyinza okukyankalana, Mukama ali nange. Bwe mba nga ŋŋenda ku makya ku mulimu kasita, Mukama ali nange. Bwe mba nga nkomawo ŋŋamba, Mukama ali nange. Ab'oluganda bwe banaakubuuza togamba nti maanyi gange, gamba Mukama ali nange. Mukama ali nange. Abasajja baayo ne bamubuuza ku mukazi we, tuli ku lunyiri lwa musanvu. Ne bamubuuza ku mukazi we n'ayogera nti ye mwannyinaze, kubanga yatya okwogera nti mukazi wange. Abasajja baawo baleme okunzita olwa Lebbeeka, kubanga yali mulungi okulaba. Awo olwatuuka bwe yali yaakamalayo ebiro bingi, Abimereki kabaka w'Abafirisuuti n'atunuulira mu ddirisa n'alaba, era laba Isaaka nga yali ng'azannya ne Lebbeeka mukazi we. Abimereki n'ayita Isaaka n'amugamba nti, laba mazima ye mukazi wo, naawe wayogera otyo nti ye mwannyinaze? Isaaka n'amugamba nti, kubanga nali njogera nti nemu okufa ku bubwe. Olwokumi Abimereki n'ayogera nti, kino kiki ky'otukoze? Omu ku bantu yandisuze ne mukazi wo nga talowoozezza, naawe wandituleeseeko omusango. Katonda bw'abeera naawe n'ebibyo biba seefu. Abimereki kabaka yagamba oyagala tukola ki? Tumanyi nti Katonda ali naawe. Watugamba mukyala we mwannyoko, singa omusajja yenna yasoobasooba n'agenda akola naye ekintu kyonna, oyagala kutusa? Tokimanyi nti Katonda ali naawe? Abimereki n'ayogera nti, kino kiki ky'otukoze? Olw'ekkumi n'olumu Abimereki n'akuutira abantu bonna ng'ayogera nti, buli anaakwatanga ku musajja oyo oba mukazi we talirema kuttibwa. Isaaka n'asiga mu nsi eyo, n'afuna mu mwaka ogwo emirundi 10, Mukama n'amuwa omukisa. Katonda bw'abeera naawe ne bw'osiga ensigo. Ab'oluganda ekiseera kituuse omanye nti Mukama ali naawe, osiga ensigo zifunemu. Ab'oluganda ekiseera kituuse otegere nti ali naawe, tugenda kweyongera okugabana. Kitegeeza ki Katonda okubeera nange? Okubeera nange kitegeeza, ab'oluganda, ne bwe nnyingira obuyingizi mu kkanisa bwe nti ne ngituulamu, ŋŋenda okuva mu kkanisa eyo ng'eweereddwa omukisa. Ne bwe nnyingira amaka g'omuntu, bano abakristaayo abayita musumba, jjangu onkyalireko, olw'okubanga ali nange oluyingira mu nnyumba bwenti omukisa ogulina. Bayibuli egamba omusajja Potifali Omumisiri, mbu n'aweebwa omukisa ogw'amaanyi omunene nnyo. Mbu lwaki? Ku lwa Yusufu. Lwaki?
katonda yali ne Yusufu imuse dobozi yogamenti ayi mukama bera nange omwaka guno mukama yonna gye ngenda bera nange omwaka guno buli kyenkola kyonna ngansiga bera nange mukama ngandi mukubuulira bera nange ngandi mukusaba bera nange imuse dobozi yomugambe mukama nga ngenda okukola bera nange nga ntambula e Uganda bera nange mukama kubanga bw'obeera nange tebasobola wadde nakumpa butwa tebasobola kunkuba masasi tebasobola nakunzita bera nange ayi mukama bera n'omukazi ono mukama bera n'omusajja ono mukama katonda yatusuubiza omwaka guno bera nange mukama nange nakusinzanga mugambe mukama bera nange nange nakuyimbira oluyimba olujja mukama bera nange nange nakusinzanga bulijjo mukama bera nange nange nagulumiza erinnya lye ery'ekitiibwa mukama bera naffe ku yutaani naffe tunakusinzanga bulijjo mukama bera naffe naffe tunasiganga ensigo mukama bera naffe naffe tunawanga ekimu ky'ekkumi mukama bera naffe n'endwadde zinaagenda bw'obeera naffe mukama tuwona bw'obeera naffe tuwangula bw'obeera naffe tusinga emisango bw'obeera naffe otuwa obutuuze mu jiraali bw'obeera naffe otuwa omukisa mukama mugambe mukama bera nange kubanga buli lw'obeera nange mpangula buli lw'ogenda nange mpangula buli lw'obeera nange mpona ebirwadde buli lw'obeera n'omukazi ono mukama owanguza buli lw'obeera naffe mukama wali ne Kezekiya n'omuzuukiza eyali agenda okufa mukama wamwongera 15 wali ne Lazaalo mu ntaana yamala y'ennaku 4 naye era n'addamu obulamu wali ne Yusufu n'ennyumba y'omu Misiri neweebwa omukisa beera n'omukazi ono beera n'omusajja ono beera nange mukama mu linnya erya Yesu abooluganda bulijjo ogenda gamba mukama ali nange gambe omwoyo gufa ababuulizi tubuulira enjiri n'omala n'ogiwuliriza kati eno ate nze ngendera kuddamu ngiwulirize lwaki kyongera okuyingira mu ndowooza yange ekisaawe ky'okukkiriza mutima gwange n'endowooza yange mu byawandiikibwa omutima n'endowooza waliwo weebigatta sitaani naye ali mu kisaawe ekyo ky'ayagala okuzannyiramu katonda akulese laba emyaka gyo toyina na mwami tonna na mukyala tonna zaayo na kaana awadde akamu kale gw'obadde otya empapula zigaana kisaawe mukama ali nange mukama ali naawe nabyo nja kubifuna tasobola kubeera nange ne siwangula tasobola kubeera nange nze eri n'ensabira omuntu n'atawona ali nange era we musabira n'atawona kuba kwagala kwa Katonda olw'okuba ng'ali nange nja kuwulira emirembe ŋŋenda kumuyimbira kuba ng'ali nange olunaku lwali lwa sande waliwo abantu abamu nga wakikola dda nkolayo owaayo n'omwaka guno abooluganda mu Isaaka Bayibuli etugambye Isaaka n'asiga mu Gerari nafuna 10 ku 10 njagala kusaba oweeyo ekiweebwayo akawungeezi kaleero nga mukama bw'akusobozeseza nga togula mukama nti owaayo nsobole okuwangula muwe kubanga ali naawe waayo obuwinga olina confidence eyo saagala muntu awaayo ng'owaayo ng'otidde nnyonyonyonyo weeraliikiridde nnyo wesiweeyo siye naabantya njagala owoyo ng'okimanyi nti oyo mukwano gwange ali nange bw'aŋŋamba nti waayo mwesigwa tasobola kunziba mukama ali nange ŋŋenda kusabira ekiweebwayo nkubeyo oluyimba lw'okusinza lumu tulyoke tuwunzike service tuwaayo mu ngeri nga 3 osobola okuba essimu n'owaayo ku payment machine niyo osobola okwesa PayPal era anontwala omukisa guno okubeebaza mwenna abawadde omwaka oguwedde ne ku lusooka mukama afe omulungi yeebazibwe osobola n'okukozesa akawunti mukama mufule mukwano gwo tugenda kuba nga tugenda buziba kyekitegeeza okuba nange mukama ati n'engeri gye nsobola okubeera nga nkuuma omukwano gwange n'atanvaako ati n'engeri gye nsobola okubeera abooluganda ng'olw'okuba ali nange n'abalala abanneetolodde bayambibwa bw'obeera mukwano gw'omwana wa pulezidenti abeera n'abasirikale olw'okuba ng'oli mwana w'omwana wa pulezidenti oba wa minisita ofuna obukuumi obwo olw'okuba ng'olina omwana Yesu tugenda kulaba benefits tulabe n'obuvunaanyizibwa bwaba nange neyisentya njagala tuweeyo katonda ayinza byonna ataggwa munsabira ekiweebwayo akawungeezi kaleero
bamama batata bali kuno otuwadde emirimu otuwadde omukisa ate twenyumiriza kubanga okubeera n'omukwano gwo gusinga okubeera ne mukwano gwa pulezidenti oba minisita oba kabaka yenna tukwebaza akawungeezi kaliro mukama tugenda okuwaayo nsaba owe omukisa emirimu gy'emikono gyaffe eno ye sande esoose mu mwaka yakukwebaza nga tugamba weebale kubanga obadde naffe weebale kuba nange mukama tukwebaza ekitiibwa n'ettendo bikuddire mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe amin abooluganda njagala tuweeyo nga bwe nkuba ku luyimba luno haleluya singa mukama teyali wamu nange abalabe bandi mpango nga mukama teyali wamu nange abalabe bandi mpango singa mukama teyali wamu nange abalabe bandi mpango mukama teyali wamu kubanga abalabe bandi mpango singa Yesu teyali wamu kubanga abalabe bandi tubanga singa mukama teyali wamu nange abalabe bandi mpango singa mukama teyali wamu kubanga endwadde zandi tubanga singa mukama teyali wamu nange abalabe bandi mpango singa Yesu teyali wamu kubanga abalabe bandi mpango singa Yesu teyali wamu nange abalabe bandi mpango singa Yesu teyali wamu nange abalabe bandi mpango singa Yesu teyali wamu nange abalabe bandi mpango nkwebaza olw'akawungeezi ka leero nkwebaza olw'abakadde bange nkwebaza olw'abannyinaffe olw'abaganda baffe bamaama bataata babadde ku kyoto kino tukwebaza okuba naffe ate era tusaba mukama taata jangu obeere naffe jangu obeere naffe omwaka guno gwonna luno lunaku lwakubiri mukama naakuweera obujulizi ng'omwaka guweddeko nga ngamba nti singa teyabali mukama nekino sandi kiwangudde omuddu w'omuzaana wali ku kyoto kino akawungeezi ka leero mukama nsaba naye omwongere omukisa taata nkusaba kabaka wa bakabaka oluyimba baako gw'owa oluyimba olw'okusanyuka baako gw'owa oluyimba olw'essuubi mukama baako gw'owa oluyimba olujja waliwo abayingidde nga tebalina ssuubi wadde naye mukama taata bw'oba olinaffe tunaawe obujulizi bw'oba olinaffe mukama taata tetuswazibwe waliwo abayingidde nga baagala bufumbo mukama taata olw'okubanga olinaffe tukkiriza
Waline Elizabeth nazala mu bukadde bwe. Waline Kana mukama tata n'omuw'omwana n'obufumbo bwe wabunyweza. Waline Mariamu mukama tata n'omuw'omwana ng'omugamba mutume Emmanuel kubanga ndi naawe. Rebecca yalwawo okuzaala n'omuw'omwana mukama kikole eyamuwa obufumbo n'omwana mukama tata nkwebaza. Waliwo abanoonya obutuuze mukama tata tusaba olw'okubanga olinaffe. Bayibuli egamba nti ensi ya mukama n'okujula kwayo gwe nannyini nsi gwe mulamu muzi waffe mukama tata jangu obereko gw'omukisa mukama abamu basoma bayibuli egamba nti mukutya mukama amagezi mwe gasookera mukama nsabidde okuva ku nasale okutuuka ku diguri okutuuka ku masters ne phd ku yunivasite yonna mukama tuwa omwoyo w'amagezi tuyite bye tusoma mukama bw'oba naffe tunaayita mu linnya erya yesu waliwo abanoonya mukama okuwona endwadde zibaluma naye bw'obeera naffe towonya buwonya n'okuzuukiza ozuukiza wazuukiza laazaalo oyongera n'emyaka wajongeza Kezekiya mukama jangu okikole mu bulamu bwaffe bwe wali mukama tata ne Yusufu wamutaasa obunnya bw'empologoma n'omukuliza mu diaspora tusaba promotion mukama bwe wali ne Yusufu ne Musa ne Musa wamuwa kisa mukama okulembera abaana ba Isirayiri obulungi bwo ne bugenda naye mukama obukulu bw'omukama obutulage bwe wali ne Sedraki Mesaki na Abednego nga bali mu muliro wabataasa omuliro mukama n'olabikako ng'owookuna jangu olabikeko mu mbeera zonna mukama tata abali mu kifo kino abali ku kyoto kino mukama nga yutani outa tusabe ekisa mukama yongera okubeera naffe mukama ng'eggwanga lya Uganda yongera okubeera naffe mu ggwanga lya Uganda ne mu diaspora gye tuwangaalira yongera okubeera mu bufumbo bwaffe mukama ne relationships mukama tata tukkiriza okulaba obulungi bwo mu nsi ey'abalamu tetugenda kuswazibwa kubanga abali naawe tebasobola kuswazibwa ojjawo ekiswalo kyabwe n'ojjawo ekivume yiringisa ekivume okiggyewo mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ne mumaanyi amanja ag'omwoyo omutukuvu nkwebaza olw'abawaddeyo akawungeezi ka leero bawa omukisa ogutaliko obuyinika abala bakyawa abala mukama tebannasasulwa abala bagamba bajja wayonga bw'osiima nange mukama nkwebaza olw'obulamu bwawe bawa omukisa mu linnya Yesu Kristo mukama waffe amiina abooluganda tukyagenda mu maaso n'okusaba era nga mwenda tujja kubanga tutandika tugenda mu maaso n'olukungaana kubanga tumalako ennaku za faana lugenda kuba lui prophetic munaabamu okusiga amafuta abali mu Bungereza abali mawanga amalala tunakola kasita twasize ekiro ate era bajja kubeerako mukama bampera omukisa and now may the Lord bless you and may the Lord keep you. May the Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. May the Lord give you peace. Amen. Mukama akuwa oluyimba olujja in Jesus' mighty name. Amen. Ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimoko omwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina. Abooluganda bali ku YouTube mutunyigireko ka thumbs up, kuliko bantu abakanyigako mukaaga okuva bwe mwakutuseeko bwe mwazzeeko temwazzeemu kutanyigirako, nsaba nako okanyigeko maama wange. Sabisa okubalabako omwe balabadde ku Yutani Channel, ku Kingdom Love Radio, yonna mukama bawa omukisa, in Jesus name. Amen and amen. Happy New Year. Usanide mukama usanide, indiri buri bushanda, indiri buri bushindiri rushu. Oh, son, dear, oh, my God.